Kunkomero ya sabiti yewedde abamu ku bakiise ku kitebe ekikulu eky'Obuyisiraamu ekya Kampala Mukadde baatuula mu ttabamiruka ku biragiro bya kkooti eggangu ne bayimiriza Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje ssaako ssentebe Haji Muhammad Rubega era ne bamusikiza abantu abalala ne bakuba n'ebirayiro. In the name of the Almighty Allah, the most gracious, most. Urwali lechitebe chikuru chivudeyo ne kisamba jabyo nebi akoleddwa. Next session, beba tunula musonge fana wecho. Echo techa akoleddwa. Noru echo, tewali kuhumuzibwa kona. Gwange vya kwa hivyo tebili mateka gafe, tebili mateka gafwana. Is that era mwosoma constitution yetu, chila gavurunji. The appointing authority is the disappointing authority. Omuta ina power yokuteka ko omuti ya ina power zokukolati. Kati okuleta mufti mkulembeze, okuleta chairman okuleta mufti mkulembeze, the appointing authority ye ani majlisi olama ne joint session. Saba ndiswe chitebe kino Haji Abbas Sechanzi Mulumbia ategezeza ngaba chisa wabade gangu bwebati obudde semateka w'Obuyisiraamu ne badde ne mukati ne beegoma. Kitwewo niso kubanga ensala ya kkooti ate teyabalambika okusinzira ku Article 17 ya Constitution yemu erambika ngeri ki General Assembly yali ordinary n'eri extraordinary gyetuuzibwamu. Chochewo mwenisa, kubanga constitution yemu, ifuro mtu member, ere muama kuu, gasoro kuhita mkukola, chiyandi ya gadicho mkukola. Okuu mziwa, obokute, ebitesi yoneri ate sefwa mlo chikoro, turo oza, ya tukiriza, ntibine nyama teka, nage kuanga, naga Uganda Muslim Supreme Council, sinjira ku constitution yago. Era tulakakasa nti tewali nkyukakyuka yonna yabaddewo mu Uganda Muslim Supreme Council. Omumyuka wa ssaabawandiisi Sheikh Muhammad Ali Aruma agamba nti babadde bagoberera bulungi ebyabadde eggangu era nga n'omuwendo gw'essalira guyite koram tegwaweze. Era kuva Saturday Sunday tufollowinga baani ababaddeyo n'abatabaddeyo mu ggwanga lyonna. Era ku information tetufunye ne data tetufunye tebaali na koramu eyokutuuza meeting eno. So tetusobola kugamba nti meeting erina koramu because majority of the members are not there. Ku kyabadde amyuka Mufti wa Uganda okulayizibwa ku bwa Mufti ategezezza nga bwe bagenda okugoberera ssemateeka kyagamba. Constitution ya Uganda Constitution Council ne Quran n'alayira okugikuuma n'okigoberera. Ebyakoleddwa bimenya constitution. Naye ekirungi nti constitution eyo yemu ewa emitendera emirambirukufu egy'okukola ku nsonga ezifaanana bwe zityo ng'omuntu abadde agimenya era ejja kugobererwa inshallah. Ekitebe kino kibadde kikakkamu olwaleero nga n'abakuumaddembe ababadde beebulungulula ng'ebweru entakera olwaleero tebabaddeewo. Tony Mayanja, Delta TV Amasukkulumu.